Kitalo nnyo Omuwarabu awadde kaddamu obuto mujjidde mu bulamu bw'ensi. Mukunja n'omukyala Halima Namakula baddinganya amaze n'amwetondera ate nga n'olutalo lwa Sheikh Chiti ne Rama lukyagendera ddala mu maaso n'ebisingawo mbikuleetedde maaso awo. Wasibite tuzote gwino omulungi ampuliriza Ocean Media Kwoli. Subscribe for more updates, like, share and comment. Tulabira okunyinga notification bell obenga notified brentako video empya. Nyongolo okujjukiza jana airport pick out ina Ramadan discount muje booking obudde bukyali muje booking Ramadan discount enagwako tolinda kumala kufuna ticket n'oba tonafuna ticket mukwano jangu booking ticket tujja kugirinda jo booking nga Ramadan discount enawa kugwako tukyusa ne sente gwena inako mone sente zo toweraliikirira ndo abana ntimusante ku airport gwe kwata jana airport pick up sente zogena zifunanga zirina okuba tulina free wifi n'ebyokulya mnesige matambuze ku lice mnesige ne family zamwe mbalamuze airport babalabe nga mulandinga ku mendo eja wansi ddala. Jana airport pick up mujje tutambule finanga discount ekyaliko nga tweyongeddeyo katutandike ne mukunja atasera emabega kawujuka babadde n'olutalo n'omukyala Halima Namakula nga gamba njagala sente zange biki olunaku olwali bamaze ne basinkana mukunja ne yeetondera omukyala Halima Namakula era katunjogere omukwano ogubayisa mu kabo oba gubasaza mu kabo bazzeewo dda bateredde dda kati baseka bakuba bukule ninamukulaga ku katini ati tuyongere amba kabulubulu amba wansimata nambye samba kalanda nyenyezanga mukadde kuba abakadde tudda buto mami yegata nyinya kiwato nesta yagamba kabina yagamba kabina akanyenyeze nkakasera nsulukanye mukunja mami wakwala ekyo mami wava mweyo wakuba mukunja akutadde tetwetagayo kapata awo ate tugenda kukola so muŋambye tukole so togayo tukole so oba mami oba nkuwekola bo ompe wabula kakolabo nako kakola mami Mungu bawangaze abalabe bange balekewo bandabeko bwenjakange ebimyanso mitima gibakube ku lwekyo oba ndwalize n'ebirwadde bikambwe funirayo ne kalava kalungi ayambala nanyuma nga lwekyo olwo mitima gibakube mami akaddemu remix kanti nkuddiramu kyogendo yisaamu okay we go abalabe bange balekewo bandabeko bwenjakange ebimyanso mitima gibakube ku lwekyo oba ndwalize n'ebirwadde bikambwe okisi kirungi tujja kisikamu tetwaga kulwaza ojjakatereza nfunirayo ne kalava kalungi ayambala nanyuma nga lwekyo olwo mitima gibakube bettu eriyo abaana abalala mukunja tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze lede muko musimi bawangaze tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze leto muko musimi katono nnyo mukunja tuyongeddeyo ne sister afoyo mukama gwajjuludde gwajje mu bulamu bw'ensi kitalo nnyo kitalo ddala munnange nsaba buli omu ali ku kyoba buli nkuba kyeyo naddala ngaokola mu kyumba ky'Omwarabu obeere mwegendereza nnyo obeere careful nabiki omuntu Omwarabu byakuwa ng'onootera okudda ewaka nabiki Omwarabu byakuwa bwomanyi bw'obeera ng'ogenda kudda ewaka bakwefulirako bakwagala nnyo bakwegula nnyo bakwegulako nnyo omukwano bakuwa obuntu tobaddiya mugezeeko okubeera nga mwegendereza sister afone yakoma mu December naye afudde mu mwezi ogwokusatu that means amize emyezi 2 gyokka Uganda kuba yakomawo apocha na bulwadde alwadde alajana nga bwolaba kinene ekifaananyi kiri mu side ne side weyebise pink awo yali ku airport ate kanene akali wakati bwatyo bwafudde afaanana ng'obutwa bumunywedde bumumazeewo kyannaku nnyo kyannaku ddala mpala nga mbyogeza na bulumi kubanga naye mazima ddala lwaki omwana wamu n'oba omuwa obutwa lwaki mazima ddala gwe ng'olinga atalifa so omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa amusonyiwe n'ebyamusabako ate ne family tusaba abagumye nyongera okusaba Katonda ateeka obukuumi ku buli house manager ali mu kiyumba
Saba Katonda abongera obukuumi, saba Katonda abateekeko obukuumi, saba Katonda abakingirize ebibi ebiri mu bantu abo ab'ebirungi byokka ebibalimu kwa bannange Omuwarabu si muntu. Naye mazima ddala waayi lwaki omwana muno oba omuwaakatwa? Banaye mwegendereze abakoma after Ramadan muli bangi. Mulabu bw'aba aseka aba taseka. Mulabu bw'aba aseka kungulu omutima guba teguseka omutima gwakko. Kyannaku nnyo kyannaku katongera mu lutalo lwa Sheikh Kitine Roma. Nti afudde mama nnyabo wo. Abafamile bantegeezezza nti kadama waffe yasizza dda ogw'enkomerero ekyennyamiza omwana abadde yakava ku kyeyo naye Omuwarabu yamuwa obutwa tawezezza yadde emyezi 2 n'ekitundu okuva bwe yava mu kiyumba ky'Omuwarabu. Bannange bakadama bali eyo mweyongera okwegendereza egimu misota egy'Abawarabu gye mulaba mwegendereze nnyaga Warabu ago mama nnyabo. Alango okusala mugende mulabe dunia. Lwaki Allah teyagamba dunia tugirabire mu muzikiti? Aya namba yiyo mugamba tetwasoma dini. Aya namba ya ayyuhalladhina amanu Allah yita oba abange mu abakkiriza. Allah teyayita kuba Jamila, teyayita kuba Flavia, teyayita kuba John. Yagamba ya ayyuhalladhina amanu abange mu abakkiriza idha nudiya ni salati min yawmil jumu'a. Allah ngabakoola mujje mwettanire swala ya juma ngaba abasookawo newe mumala okusala eswala ya juma mugende mutobankane ne dunia, mugende munoonye riziki, mugende munoonye dunia. Lwaki dunia tetuginoonyeza mu muzikiti? Allah we yatuyita yatugamba tugende tusaale, bwe tumala okusala tugende tunoonye dunia. Bwe tubyogerako olw'okuba seeka ye munnange tayogera nsobi eddiini twagisoma bulati. Sobola obbanga nasoma akatono naye nga nakakenkuka. Bantu bangi nnyo basomye eddiini, mugamba musomese abaana eddiini. Bameka abasomye eddiini nga balina ebibbo by'abalongo wansi? Bameka abasomye eddiini nga bakola masabo? Bameka abasomye eddiini wallahi nga n'okusaala tasaala? Bameka abasomye eddiini naye ng'ate eddiini byeziyiza ate bo bye bakola? Okusoma eddiini si kyekikulu, naye okutegeera eddiini busiraamu kyekisinga okuba ekikulu. Okutegeera eddiini busiraamu kyekisinga okuba ekikulu. So Seeka Kiti nkuwa respect ng'omukulembeze, naye ate ekintu we kiba kisusse kiba kisusse. Nze sigenda kujja kugamba kebyo bye bagamba mugenda omulumbi mu kabokisi omubuulirire omugamba asusse. Already eriyo abamugamba naye alaga alina ekikuyu omutwe munene. Ffe abusiraamu tetulwana twetaasa eyo nnyumba ya Allah tusinzizaamu businziza. Nammwe bamaseeka mubiraba, nammwe amazima mugamanyi bamaseeka lwakubanga mulina entalo zammwe. Oli atya okugamba ku seeka gundi olw'okubanga mutya entalo. Bino mubigamba abantu. Nze kaŋŋume banvume, kaŋŋume nswazibwe, naye nga nze mmanye ekituufu kyenjogerako kituufu. Tosobola kukwata nnyumba ya Allah n'otandika teeka mu byabufuzi, n'otandika kwogerera mu bya duniya, n'otandika kwogerera mu by'oyagala, n'otuuka okugamba mbu politics ali mu busiraamu. Lwaki waba politics ali mu busiraamu? Lwaki Allah atugamba we mumala okusala mugende munoonye duniya? Allah abagobye mu muzikiti we mumala okusala mugende munoonye duniya, bakola mukole mutagale ne duniya. Lwaki duniya temuginoonyeza mu muzikiti? Allah abatadde mumaze okusinza, ekyo kiraga bannaye waliwo okuwa ennyumba ya Allah ekitiibwa. Kati mwese onangambye gwe Rama totegeera butegeezi, gwe mulyambizi khinziri embisi teriibwa mu busiraamu. Kati gwayagala okuŋŋamba mbu sitegeera. Genda olye ebyenda bya mbizi, lya bugatto bwa mbizi, lya maliba ga mbizi. Bino bya busiraamu si bya Nuupu, bino bya busiraamu si byenyalimu. Anna ddiina al-islaamu qad tamma. Waliwo eyaŋŋambye mbu njogerera obusiraamu simanyi na al-Fatiha, kanjikusomere nze eddiini nagisoma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Edini twagisoma waliwo ne yangambye Ramo yogera otya ku busiraamu nga tosobola kukutubba kankukutubbira okakase kanyambale empale. Waliwo yangambye mbugwe Rama tomanyi busiraamu gwongoloza tetwasoma busiraamu. Mbulama tomanyi busiraamu teri seeka kiti kyakola kye sisobola kukola. Lwakuba nti ebintu ebimu obusiraamu kuba kwesingako okukumanya. Kangende mu kuyindimula anti mugamba simanyi ddiini. Alhamdulillah alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardh alladhi ndikukituuti mwagambye simanyi na ddiini musobola kuyisituko kukuyimirira kugundi ku mimba likubuulira yasose yagambye simanyi Al-Fatiha ngisomye waliwo yagambye sobola kulinnya mimba likubuulira kati kankulage ti abantu abamu lwakusirika Allah waffe twamutegeera. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardh الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الذي أوجد العالم الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد الموضوع اليوم الصلاة. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تعالى مفتاح الجنة ومفتاح الجنة سمرزو الجنة الصلاة ومفتاح الصلاة الطهور. كتقولنا مبوز ساسو مدين قال الله تعالى قولنا مبوز ساسو مدين edini twagisoma neza togenda boyi kuntomezanga ndaba toyina ongamba ti politics tumuteeka mu muzikiti sobola okuvunirira aya nga wenkunyonnyola. Baada audhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك. قال الله تعالى الله قام يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم هو عندك ومنتو تشيغانو كونسيزا الذي خلقك فسواك فعدلك sinze ya kutonda nenkutonatona nenkwekanyakanya fi ayi surati masha arakabak mukifaananyi kiwayagala okutondamu bwento bwe nakutonda. Wallahi eddiini twagisoma naye eddiini gye twasoma entinitini tetulagira kuteeka byabufuzi mu muzikiti. Kati nze Jamiro mmanyire nga nasoma eddiini ya Allah. Eddiini gye nasoma tetuwagira kuteeka byabufuzi mu mizikiti. Omusiraamu yenna oyina eddembe owagira kyoyagala. You are right. Mwagambye nze so asoma Qur'an ngisome. Mwagambye sobola kubulira hadithi nsibagambye. Mwagambye sobola kusoma mukaddima na kubulira mu juma mbisomye. Kati ogamba saasoma munneeyongereyo ensome. Wabula mu bintu byemmanyi Allah bye yatugamba twagale bintu bisatu Katonda byakyasinza okwagala. Ekisooka as-salatu ala miqatiha okusaala eswala ettaano buli lunaku mu mirimu gyonna. Njagala nkulage nti politics agwa mu duniya. Eddiini twagisoma. Kati njagala nkunnyonnyola obusiraamu okakase nti politics bwe muteeka mu muzikiti mukola nsobi. Mwagambye tusome kati katubasomese bintu bisatu Allah byakyasinza okwagala. Ekisooka as-salatu ala miqatiha mu mirimu gyonna gye tukola kusaddaaka byonna bye tukola sooka otendereza omutonzi wo kyekisooka. Omulimu ogwokubiri birruli walidayini ihsaana muwe bakadde bammwe ababiri ekitiibwa wahan ala wahan omu ku bo oba bombiriri maama waba yafa wataata ekitiibwa. Nkunyumiza mu bintu mu mirimu gyonna gye tukola mirimu esatu Allah gye yasiima saala wa bakadde ababiri ekitiibwa omulimu ogusemba al jihad fi sabilillah okulwanirira mu kkubo lya Allah. Mulimu okulwanirira omwoyo gw'eggwanga mulimu okulwanirira ensi zaffe mu ebiri mirimu esatu. Ogusooka swala ogwokubiri wa bakadde ababiri ekitiibwa birrul walidayini ihsaana kubanga obusiraamu butugamba al jannatu
ejjana eri wansi wa bigere by'abazadde omulimu ogwokusatu al jihad fi sabilillah tulwanirirenga mu kkubo lya Allah politics aliwa era Allah kyava tugamba baada audhu billahi minash shaitani rajim qala Allah ta'ala owulira nkusomesa wagambye ngende nsome kati nkugirayo bye nasoma bal tu'thiruna alhayata ad-dunya ad-dunya ereme kuba emazamu wal akhiratu khairu wa abika politics si ya dunia politics si dunia politics si dunia Allah kuterede aya bal tu'thiruna alhayata ad-dunya politics si dunia wal akhiratu khairu wa abika wendigirizo omuntu okusale swala tebalibwa kwa akhira politics wempitamu bawe mwogerako tebikoma ku dunia Allah akugambye nti politics wamwe bali tuthiruna alhayata dunia though buli muntu yenna ayina eddembe lyetaba mu byobufuzi naye in a right place nekirala owana Sylvia Autoparts mukutubaya Sylvia seka kitino yayogera Sylvia mubagamba amazima si basiramu basiramuke Sylvia atya nnyo mutonzi we mutonzi kigwatatya gwatya oyagattane ku Allah Sylvia newona amuwana amazima ogamanyiseka kiti motoka yekuwanya Sylvia na sente zebakusubiza Sylvia nalabya ka video seka kitinga wana Sylvia ningamba Sylvia ayagala nnyo mutonzi we mutonzi kigwa ayagala nga amugatta ku Allah atugambye kulu huwa Allahu ahad Allah ali Sylvia ye Jamila oyagatta ku Allah mugamba asiramuke gani okumuwana wana oloza tatubimanyi Sylvia mutonzi waffe omutya nnyo atyo mutonzi we nga tasala mugamba mazima asiramuke va mu bino nti bakuwadde emmotoka olwokuba weeyanze emmotoka indirect lyatya mutonzi weki oyo atatoola shahada ayina ne sapule mu bulago oyo munnaffe mbu Sylvia atya nnyo mutonzi we tannatoola shahada Sylvia seeka kiti tondowoozesa gamba nti Sylvia musiramu mugamba atoole shahada mu bigambo byonna byomugamba atoole shahada waba yakuwa emmotoka gwamanyi oba yakusuubiza oba bagikuwa tebagikuwa twagala tusigale ku mulamwa gw'obusiraamu mu ddiini busiraamu Sylvia ne Sylvia naye nadiwetinga ne sapuleye obanga byoyogera oyogera mazima lwaki tobagamba nti basinza atali Allah lwaki tobagamba nti okugatta ku Allah kibi Sylvia oyogere ku Sylvia mu masijidi yaffe mu Sylvia atya nnyo mutonzi we kabampana asusse nze nja kugambako oba banyiga oba tebanyiga mazima mugamanyi kabampana omusajja amusussiza Sylvia si musiraamu mugambe Sylvia tola shahada mbu Sylvia atya nnyo mutonzi we oyagatta ku Allah tumugattako aye tugamba mu Qur'an baada audhu billahi minash shaitani rajim qul huwa Allahu ahad gamba nti Katonda ali omu Sylvia tatolanga shahada gwotuwanira ku mizindalo mu masijidi yaffe olwokuba yakusuubiza emmotoka amazima gaba mazima seeka kiki sikuta paka ngoze ku mulamwa temugenda ate kutusiruwaza Sylvia atya nnyo mutonzi we nga tonnamugamba muwana nnoonya sympathy mugambe kulu huwa Allahu ahad Allah ali omu Allahu swamadu yeyeesigamibwako buli kimu lam yalidi Sylvia alina sapule walam yuladi Sylvia akkiriza nti Katonda yazaala era yazaalibwa walam yakullahu kufuwan ahad era yatakkiriza nti Allah yamala byonna kyova olaba ye ayitamu Yesu ng'asaba mu Mariya mutuuze omugambe Sylvia oli musiraamu khalas omuwaane n'ebyo byowaana wano olw'okuba oyina byobala ebyokunsi olw'okuba oyina byobala ebyemmotoka olw'okuba oyina byobala bye bagenda okukuwa seeko nsusse kabampaane ate ssebo ne tumugambako nadda wali wantuma nkomewa kale wulira byambuulira mu wantuma nkomewa mbu twateesa nkomewa eyo si aya jjayo aya seeka jjayo aya alina ne ba YouTubers alina ne ba bloggers abatambuza wakawe seeka oba oli TikTok fuuka TikTok kuba bulango bwo okwemamaza mu muzikiti gwaffe okwemamaza mu muzikiti gwaffe mbu politics ali best ku busiraamu olimba baani politics kuva ddi nga ali best ku busiraamu bwe twali tutoola shahada
kati kankulage seeka nti byoyogera olimba. Politics ali mu constitution yansi saasoma nnyo ne politics ali mu constitution yansi ffe tuyina sharia tebikwatagana na politics ali mu constitution yansi ffe waffe tulina sharia era tutambulira ku sharia. Okimanyi bulungi nti ensi yonna etaliimu sharia oba erwana sharia. Ffe byabwe tetubirwana ffe tulwana byaffe. Politics gwopika gwolemerako wajja okutuuka agenda kuzza sharia yaffe ebbali bagikuba ebbali batuyita abatemu batuyita abatujju ffe tuyina sharia. Bo tebakkiririza mu bya sharia kati olwana eby'edduniya twaleeta Islamic banking ne bagikuba ne bagigoba nga amabanka gaabwe gagoba Islamic banking mu kifo ky'olwana ebyo olwana biri golowooza sitegeera. Islamic banking egwa mu sharia obutakwata magoba kugongera mu sente ze batuwadde. Politics gwoleta constitution waayo alagira okulya riba. Tovola bankugamba ffe tetulwanirira dduniya. Eyo dduniya yennyini yegenda okwefuulira obusiraamu. Bo bennyini abo boolwanirira be bagenda okugobawo Islamic banking bagikuba dda kubanga Islamic banking twali tubankinga nga tebatuwa magoba. Ngamanya nga tetuzaayo magoba zibakuwadde zozzaayo. Gwogamba emirembe gy'olwanirira nti simanyi olwanirira tufune eddembe lyaffe eddembe kiri olwana nga ne boolwanirira bennyini tebagenda kukkiriza sharia yaffe mu Uganda. Bagamba tuli ku nsinza z'Abawalabu tuli ku nkola z'Abawalabu. Ffe tetulwana nsi tulwanirira Allah waffe. We babanga batwagala kyogamba obuyinza bunakyuka Islamic banking bagenda kugikkiriza. Oli mukoza wosuula mu ttaka. Ffe tetulwanirira constitution yansi tulwanirira constitution ya Busiraamu. Islamic banking egwa mu constitution ya Busiraamu sharia lo. Ffe tulina sharia kyovala bawavuddeyo ng'owuddiisa abantu nti ffe Abasiraamu politics ajjudde mu Busiraamu. Wabanga politics ajjudde mu Busiraamu politics aliriddawa mu sharia. Politics owaffe wakuweereza Mukama Katonda. Temuliimu byakusasulwa nti osasulwa. Kale oyinza okuba osasulwa ebyensolo okubanga oba otaddemu amanyi naye nga si ku mutima kuba oba okimanyi oweereza Allah. Oba oweereza Allah naye ffe tulina kye bayita sharia. Sharia lo yetulamula. Sharia lo yetulamula. Mwe muli okugaba emmali ey'abamulekwa y'ensi yaffe ey'Obusiraamu. Oba ogamba mbu olwanirira ddembe lyo lwaki ffe emyezi egyaffe mirala kujaabo? Lwaki emyezi egyaffe mirala kujaabo? Lwaki emyezi egyaffe mirala kujaabo? Ffe tulina ensi yaffe ng'Abasiraamu. Seeka gwamanyize siganya osobola okubeera mu politics wo. You are right okubeera mu politics wo. Naye nze kyenjagala okugamba just omuzikiti. Omuzikiti gunene okuguwa ekitiibwa kintu kikulu nnyo kubanga omuzikiti tusinzizamu Allah. Ate kati wonaakwata ebintu bibiri n'obigatta n'okwata eminyira n'ogissa mu nnyindo eno woogaya tebigatta. Omuzikiti kuba kusinzizamu Allah. Nze saganye beera mu politics wo beeramu wagira ky'oyagala oli wa ddembe naye omuzikiti tuguwe ekitiibwa. Nalabe bamaseeka bangi bagezaako okwagala okuwolereza mwe bamaseeka. Lwaki ovaayo n'ogamba nti owolereza seeka oyo ng'ebirala byo mutya okubyogerako nga we mwogedde ku bino mwogere ne ku bantu okugatta ku Allah mugende mu byogereko naye mwagala namwe nnoonya bitumbuuse. Nze seeka kiti wamma sikutya oba okolima nze bankolimira dda oba onkolimira ku kalimati la ilaha illallah kolima ekituufu okimanyi kyenkugamba gy'ebyobufuzi mu Busiraamu ogenda teeka ebyobufuzi mu Busiraamu. Ffe Abasiraamu tetulumbagana. Ovuddeyo oli ku media otandise okulumba gavumenti otandise okulumba politics. Wovaayo n'oyogera ku bintu ebitambula mu maaso mu ggwanga nga waliwo sayidi gye binyigiriza oba mbi oba ntuufu oba olumbye. Ate ffe Abasiraamu tetulumba. Ffe Abasiraamu okulumba ng'olumbye eddiini ya Allah. Wabula Abasiraamu ffe tetulumba bantu nti olumbye byansi. Ffe tetulumba bantu. Nze ntunuulira bannabyabufuzi okwagala okutomeza Abasiraamu. Temuteeka bintu byabufuzi mu Busiraamu. Si buli Musiraamu nti ayagala ebyobufuzi. Babadde nga batutta. Okumanya bannabyabufuzi bazibu nnyo. Babadde nga batutta emabega. Mujjukire Abasiraamu abattibwa Fandi Kirumira
bonna babadde nga battibwa baseeka baffe bangi besijja kwogera kyogamba abo okuttibwa kw'abamaseeka bakakiraba abo abakufaalu golowooza twerabira amawulire agafuluma nga bamaseeka baffe babasi okimanya abo abantu bowolereza be batuyitanga abatujju kyogamba nga olowooza bakatandika okututta babadde nga batutta bamaseeka babatadda gwe mbuulira ddi lwe baali basitudde eddoboozi nga baligattana eri abasiraamu tulwanise obutemu bw'okutta abasiraamu tebakikolangako golowooza bakazuukuka okulaba nti abasiraamu twattibwa dda bazuukuse baagala bululu munnabyabufuzi ye muntu omuzibu ennyo yagenda okujja ayambala ekkanzu enkeera omulabe mu kyaki ayatul munafi thalathatu obubonero bw'omunnanfuusi buli busatu waba ayogera alimba omwesiga akumpanya mubeesiga newe balinnya mu buyinza mwebe bagenda osooka onnyigiriza wakola endagaano ajawukanako byonna bye babagamba balimba hadithi eboogerako ayatul munafi thalathatu obubonero bw'omunnanfuusi buli busatu munnabyabufuzi agenda yingira omuzikiti nga wallahi byayogera alimba ekyokubiri w'omwesiga era ajja kukumpanya wakola endagaano ajja jjawukanako ye muntu agenda okukola endagaano agambe ndi musiraamu ayambale ekkanzu aseeka enkofiira amala afuluma agende mu kyaki naye akole kyekimu amala aveeyo agende mu ssabo naye akole kyekimu ye buli wamu ng'atabaalawo abantu bwe bato tetubasemba tusemba omuntu ali ku kalimati la ilaha illa llah wabanga atambuza ddiini ya Allah tumusemba ne tufa naye ne tulwana naye ne tuwangula naye munnabyabufuzi oyo bajja mu muzikiti ne bamala ne bagenda mu makyaki fe tusemba abantu ng'abo ogambe mbu batulumirirwawo batulumirirwawo agenda kujja ayambala ekkanzu si musiraamu ate swala zaffe amale okutta eswala zaffe akyaleko ne mu kyaki gwe seeka kityo ngamba tulwanirire ensi yaffe tulwana nabaani mbobwe ebyobufuzi bijjudde mu busiraamu obusiraamu butambulira ku politics bwe bibanga ebyobufuzi bijjudde mu busiraamu lwaki tuyina shariyallo yaki shariyallo yekwata ebintu by'obusiraamu byonna era ensi yonna mugamba kuba waliwo bwedda bagamba mbulwamu oyasama byotamanyi obusiraamu bwayogera ku bintu byonna buli kintu kyonna ekyayogebwa mu busiraamu kiri under shariyallo tekiri under constitution ya Uganda shariyallo mwe muli okutya Allah nti ffe buli kimu tukyesigamiza Allah waffe era yatulwanirira teri muntu ali kulwanirira okujjako Allah niye yagera n'ojja ku nsi yoyo Allah ffe shariyallo yaffe gyeri gye tulwanira era bwe bukya ku makya ne bagamba nti bagobawo obusiraamu tuba tugenda kufana muntu tetusasulwa ne tulwanirira ddiini ya Mungu gwoŋŋambe mbu obusiraamu butambulira mu politics obusiraamu buli mu politics gwoyogerako akonkuludinga aleese obukulembeze mu buyinza obukulembeze obwo we bujja mu buyinza bugenda sooka goba shariyallo era bugenda girwana balwana enkola teriyo nsi egenda kukkiriza nkola ya islamic banking abakufaalu bali omwo beekwese goleete banka ng'oteekayo nga tozzaayo toteekamu magoba oli atunula asirike kozi nga ya busiraamu yejja bbaayo neteriyo gavumenti eyo yemulwana mbu mulwanirira ggwanga lyaffe musimanya constitution ya Uganda obukulembeze we bukyuka islamic banking nye mulimu n'ebintu ebimu bye bagenda okugoba bajjakera ku makya babagambe mujjemu n'ebizindalo byammwe ku mizikiti temuleekaanira abantu mwenna babagobe ffe eddiini gye tulwana ya Allah nga kikwatagana ku busiraamu ffe tetulwana bintu bya nsi seeka kiti twala mmotokayo kola saawundizo naku zino wafuuka na bulogo okuba n'obulango nze nkulabanga tikitooka wavadda ku mulamwa omusajja eyajja nga akubirira abasinza amasanamu yeetonda dda n'alaga nti adda ku sayidi y'abali omusajja eyajja nga ayogera amazima yakyusa dda n'alaga nti ayogera ebintu ng'abifuula omusajja eyajja nga tatya sawa za leero yeyeetonda bannange mu nsonyiwe sawundi ze zitambula ffe twawula sawundi ku bigambo bya Allah kyokola baseeka kyeyune bambi boogera ebintu ebiryo seeka kasimu boogera ebintu nga bya ddala bamaseeka basiiba babavuma seeka avumibwa kati kino bannayuganda kibagamba naddala mu abasiraamu buli seeka yenna avumibwa yoyo ali ku kituufu buli seeka yenna gwolabanga bamuvuma
oyo manyi ali ku kituufu eddiini ya Allah ovumwa gwe nabbi baali bamuwanya emirundi emeka ebbanga lye baamuvumira bavumanga nabbi bamukubanga ebimere nga balaga byayogera bikyamu yabagambanga amazima agaluma sawa za leero nga ge gabagaseera obusiramu tuyi buli seeka yenna avumwa buli seeka yenna gw'olabanga avumwa manya yali ku kituufu seeka gwe bawaana manya yavadda ku mulamwa kati omanyi bye bawaanira seeka kiti mboyo ye seeka yekka ategeera obusiraamu bugambye towasa mukazi atali musiraamu ye seeka ajjavaayo agamba abasiraamu mukkirizibwa okuwasa bajjowani bakube engalo bajjowani nno be bazikuba abasiraamu cwe olwo lwaki tebamwagale ng'ayogedde kuba bakimanyi nti bo balina okugabana emmaali yaffe abasiraamu tuli bagagga obusiraamu bugamba okuwasa omukazi yenna asooke kusiramuka kati seeka yenna wavayo n'agamba bajjowani mubawase nga bakuba engalo yo yategeera mu bonna nabbi ebyo teyabyogeranga era yabagambanga amazima ne bamuvuma kyova laba seeka agenda vaayo agambe jowani tofumbirwa lamallani jowani mala kusiramuka then ofumbirwe lamallani oyo bavume oli musiru totegeera be bubaseeka abali ku mazima naye seeka yenna abuzaabuza nadde eno nadde eri nga seeka kiti nadde eno nadde eri nga seeka kiti oyo aba abuzaabuza byayo kyova olaba bamuwaana nnyo era bamwagala nnyo era ojja kwetegereza nga abawagizi baseeka kiti abasinga si basiraamu lwakuba nti ayogera ebibasanyula batiisa omuliro obagamba okugattako Allah kibi atya n'obagamba amazima kuba amanyi bajja muvuma olabye nnyo content olabye nnyo comment ne zikujja ku mulamwa olabye nnyo comment ne zikujja ku mulamwa yoyo seeka yekayogera amazima tukwagala nnyo obusiraamu buli mu okwagalwa kuba obusiraamu olina kwogera mazima obusiraamu oba olina kwogera mazima gabe mazima ebyange naye nze bye mwabagamba mbuseeka kiti simanyi nze sijja mwetondera nze simutya wamma siyanzaala sirya wuwe nga tuzze mu byensi wamma seeka siggwa nzaala sikuvodde mu ddiini ya Allah wabula akugambye mazima kuba naawe byokola obikola kabampaani nange kankoleka kankulumye naawe omanye amazima byonna koobirabe manyi oyagala nnyo kabampaani naye nga wamma wini wammami nkutumiddeko ate kansubire oli bulungi wini wammami bambe nkutumiddeko ennaku zino nakukyawamuko munnange nga nti ebintu bintwalaganya omanyi wini naawe bambi embuzi ya nnyina embuzi ya nnyina bagibbye ne bannaaye omwana wini nalabye agamba mbu embuzi yendi embuzi ya maama we bagibbye yabadde lubuto naye nga gwe wenna eyalabye ku mbuzi ya maama wa wini wa mami sigamba bya kisiru ŋŋamba embuzi gwe wenna eyalabye ku mbuzi goat embuzi ya maama wa wini wa mami bambi tota gitwale ku poliisi kuli okumpi ononewo embuzi eyo ojja kukwasaako ekirabo mikono ebiri bambi embuzi ya onaŋŋambye tuli kawempe beera yani abikubuuzizza toŋŋamba byakawempe byowamma tomjasamira nze saagala mmanya oba bababobulwa oba balya be bamanyi nze ndi ku wini wa mami wamma wini wa mami nga walabye n'embuzi ya maamawo okubula embuzi ya mama nalabye ne Sefuka ayagala entalo kati Sefuka ono omwana Melissa yabadde bane Sefuka ayagala entalo nalabye awakula luno olutalo lwa Melissa olw'okuba kano ka Melissa akatudde oba kafaanana avapiisi kano akayimira we kateeka tuli mu Edeni eno tuli ne Adamu eno akayimba ne gundi naani neegesa maama yakatabukidde oli omusajja yamuvinga dda ono Sefuko muleka akola byayagala lavu si yakukaka kati obadde osuubira bambi egesa okujja ng'afukamirira Zaira nalabye okuba akaana bubi nnyo kozi ng'oyagala kuwakula ntalo naye nze ndaba akaakaano bakeeka Melissa tikalina buzibu okubangi abakoze n'oyo omwana egesa vidiyo kyogamba oyo Melissa ye yakasooka okukola negesa vidiyo bangi Giyana ndaba akola ne simanyi ono Angi naye ndaba akola ne gundi n'oyo egesa Emily akola negesa naye nalabye baaba ofubutukidde mukaana
kozi ng'oyagala kuliyetingawo olutalo manye entalo tezirwa naye ng'akaakaana bambi ate siraba buzibu bwe kalina sikalabangako nga kayomba sikalabangako nga kavuma muntu naye maama yakasimbukidde mu giya mbunawolo weeyogeza obeera n'oyo neegesa mbutulabe nti nno olumya nnyo Zaira yamuvinga dda ono yagambye takyayagala kudeetinga era ye alumya mitwe kati buli omu yamuvinga ono Zaira afune omusajja n'oli naye afune omukazi bibeerawo weebityo buli omu agende gy'ayagala buli omu adde ewa musaana naye nalabye bambi obuukidde akaakaana ka Melissa nalabye obuukidde akaakaana ka Melissa tukavuma bambi tekalina buzibu kakazi kattu buli muntu akola neegesa vidiyo egesa teyakakola na muwala oyo yekka vidiyo bangi bagiyana simanya ba angi simanya baani neera wagenzi olaba ng'oyina vuma akaana ako kozi nga kakusasudde okapromoting omanyi ne ba TikTok bazibu ye muntu akusasula ovume maama we omanyi ne sefu oyinza munenya kitono kalabika kamusasudde omanyi nabo si bangwe ayinza omusasula amuvume ate kati oba ojja vumya Zaira weebuzibu kuba Zaira baba agenda muvuma kajja funa tiimu ate batandika essabula Zaira weebuzibu naye baba nga bakusasudde content mukole on behalf of yourself olumba akaana ako ng'omanyi nti okalumbanga ggwe si kuteekamu mulala kuba ggwe ojja bomanye ekituufu ate ovumye omulala nga ye tamanyi kituufu so ensonga eyo bambi bwekyo bweri naye nga bambi Winnie Wamani nkwagala nnyo Coach Richie nete ekisajja bannaye nze sikyagala Coach Richie yagambye mbu agenda banaye gwe Richie ngenda kukukuba Richie ngenda kukukuba gwe Coach Richie gwerinda ngenda kukukwako ngenda kukukuba obunyama ogenda kakasa nti abantu bakuba omanyi ffe tukola training ne mutulabira waneno ne mutunyooma ngenda kukukuba Coach Richie ogenda kukakasa ya magic nkutumiddeko Dubai ogiwulira oti okudde Uganda ffe Uganda tugisobola nkulabye woli awaya magic wansekerera lwama bakutise nze nagamba basobola okuntikka naye ate tosobola kunnenkana ggulawundi osobola omala ebbanga lyemmaze e Kampala ng'olya ng'onywa ng'osasula hotero fe twakola dda kye bayita social capital wansekerera haya magic ne bifuutu soja binne ebyo ebiri eyo Dubai ebyasiranira eyo n'akaakaana akatunula ng'omulamba ako kakatsiyugi katwala nnyina waako ne mukazi waako n'akaana basula ku ddeeka yeemu keegatta nnyina waako awulira akaana kakaaba eno Uganda okuntikka si kikulu naye omalako kuggula awundi nina ne Kadaama gwe nalabye yenna amatama gageze gati alinga omulwadde wa sikoseros yali Kadaama naye wuuli atunulanga ebimere by'embizzi ebiri eryemu bye bafukuddemu yeyo gulawundi ndalamu waliwo gamba mbu Lwama bamutisse naye Lwama okumutikka si kikulu gulawundi afaanana atya wali ondabye nga nvudde online wali ondabye nga mbuliddwa ekyokulya wali ondabye nga mbulwamu akakadde mu nsawo ekyo kye bayita gulawundi eyo gye bayita gulawundi muddeyo e Dubai ne mwewaana nze nabasinga ekintu kimu nze saasobola kusula Dubai mu partition ya bay saasobola kubeera mu Dubai mu bulamu bweyagaza nga mmwe bwe mwali mwagala mundabemu naye nategeka ewaka ono agambye kivubuka gwe sikwagala ndyawa nnyoko nyoko tambaako kale nkuba akasabbuuni kanzite mbu sikwagala nze akwagala oli mbizzi mbu simanya kaliimu kisiru tonjagala ndyawa nnyoko kale nnyoko mugamba nzije kugwa amata nfe ku mwezi gw'amata nze akwagala kitunulange ennagisi mu kivubuka gwe sikwagala olina mbisi tonjagala oli ku peegi yange anti mwagala bavuma kambateekeko bwe yagala okuvuma weereza request tonjagala nzijaako emmere gyompa kale nzijaako data nzija ku mwezi gwa data ekyo kivubuka sikyagala nange sikwagala olinga embizzi nange sikwagala olinga embizzi era siri kwagala mbizzi gwe manyo
Jana airport piga kunyongera bakubiriza mujemboke nga bukyali nga discount n'abakuggwako tukyusa ne ssente eri mwena abaana abakomawo ne ssente zammwe nga mweralikira ku airport batema ssente nyingi tambula jana airport piga tukukyusiza ssente zo ozifune nga bwe zirina okuba emiwendo giri wansi ddala muneesige matamu zituna mother discount mujemboke nga discount ekyaliko nga tenagwako tulina free wifi ate nga tugaba n'ebyokulya muneesige matamu ze baddiya mu supporting bambi Nesge mufule bize sabiseza fenonji nenga nebaza mwena bale video yange to the end nemulabula nga temuskipinze mikondi musimusa katonda babye musinga okwagala Ochano Media ko chali subscribe for more updates, like, share and comment.